kuleke inzo omusajja nkuba olugalo mu mano nyize era nze feeling zugwa. Nze nabulwako feeling omusajja lwakunkubangalo mu mano. Olaba nze kennyini nnyini seekubangalo. Omusajja n'alyoka kukuba atyo olugalo. Bannange binkwasa obusungu ba mikwano. Kale waliwo omusajja asobola okukwa wano n'akuyingiza akati embolo wano waakuyisa ku musino. Awo mpulira. Naye omusajja n'alyoka kukuba olugalo mu mano. Bannammwe ebintu ebyo binyiiza. Nze oba waliwo bannammwe bibanyiiza nga nze. Inzo omusajja oyo ne feeling zifa. Saagala kunkuba lugalo mu kasolo. Saagalira ddala obulamu bwange. Nabanga agamba ozzeeyo muleba okuzaala. Baana basajja mmwe temuddamu kkuba bakazi ngalo mu mana. Ebigalo bituufu biba nabikyafu mutukuba engalo mu mana zitubuza feeling. Senga kituufu. Kaza nzola olugalo lunkaza okufaako obufi. Senga wama kituufu kataafu kama zisa omukazi. Nze ngeri gye sikozesanga ku kataafu kati nze n'omwana omuwala we bamuzaala bakugamba tomulwisa nnyo mazzi kati nze nzira ntya amazzi nenga kuba mu mana yange mbandika akazi.